Kubanga 100 songs of revolution. Why don't you Church rocking. Tuli mumbozi mukati. Era tuli codinga. Bade njaya kubuza ku nsonga za na chivubo na ulide bakuje ku list togenda kuyimba. Che chigena mbazo. Ndoza alo fobia ye nyimba zange zinumpya. Nchache tegereza sagala konjera. Okay. Tinga bati de munti revolution bazitide. Yani so kutalikira uli bagwanga. Nkanimele. Cho che batide. Cho tanikira uli imba lugwanga. Okay. Tori nacho otide kubanga balaba gamba kati sinsa hakinsa wa muyimbi wafe Mungu kwa hanyo wala kwa hanyo wala kwa hanyo wala kwa hanyo wala Dokita Tamale Dokita Tamale Ate ya kozechi Kwa ikanu mba gana nini nda kasi sinka nuna kurumuka bide mu Binerye nsibi no Kwa hiyo mbako na mtu Kumuta ankulanga kulisikio Chimina kubuzibu mulaba bulabi. Nii ya kende atula mukamela gamba andi mula kadingeno mula kenda wiche likola. Nti enyimba za revolution niti ozuveko? Mwati za mwa enyimba zo katima fuse mula lu. Basi ya nekira. Tuka notu ya kazanya kajia kegomba tamare nilundi. Na akari moku lawa. Chine viruchu. Kwa kenda kulabe bintu vingi nyo. Shahano the skits of revolution from Ureini. Bizonto, ne bizonto na vyo na ulide na vyo bigenda kuta. Chikumi. Chino chite geza achie diba na Uganda. Wali wano mwana agendo kufume bivumo chikumi. Bivumo chikumi? Nga vuma government inu. Chino, kati chino chite geza achie na Uganda ali kugura hondi. Fetuja situa kakula gaba chaliba wetu fetuwa wakua. Yes. Omanyiba inabanyo anyiba wabatu uvira muu. Ngaba sekaseka nafo kunyumiru ebifana nyiti wa ipozi nga ichifana nchinyumise kamu. Kati jazi tuwa gala tuba juki zenti mwana. Kimutulaba kusite kuno na ebo hii. Netukwata kuswitch esemba yo. Kwanza ni kwanza. Ok. Baimbi vano, echindu chilo wazo chino bachilo waza ko chiyo kukega tako mwerenga mwongira yo mulanga guno. Abaibu wa nanga jibabi lando uze ngudu nungi, ze numbira naka uka. Yes. Kani masa kaa timu nae wachariba, ngati mpateke kwa uzi unze kwa mpitamu. Ze numbira naka uka, chukubo chifu. Jenge labi wako hata trafikiba ite, no. Kati nzevizi ubi mbira mwze, jenzi, uchima iti wensu wate wali bazi, national water katu uka anga. Naka uka? Na ye, pabantu wababi leno mkomunke tuwezi mila amazi. Kati wawuli langa amati ya mazi bago ongeza, baba tebo ongeza anzi. Niba baba ongeza mtuo wange, mikwano jange, nifamine yange jibabili bali. Ama sinyazi bago ongeza, kati fwetuke ila mkanda wange. Ya. Uwizo kubanga mbili ya bili waliyo sumuronga sasura fiti. Wechidi? Kati sawo nuno fili ingandi ya aya. Banange chisuse, kwa kati fejukila, uwele uwo, uinani family ndazo supporting azo tabela nazo. Ya. Okay, what time do you lose a lot of money?
Ereche chikache ndarusi chimanyi wajiita Nchira wa mazima. Yes. Nechogera mazima. Nechogera mazima. Mm. Kare kingi, nja kuno nyako kingi. Wendi mwana wadada. Nteka teka ya sekichikiti immediate ya. Banange mnyambe mbisile momu lango mweyongere yokutambula. Yes. Kubanga. Mm. Abantu tuba webi muli vyawe. Kintu kya bulabe nnyo eri omwami yenna boyino bizondo nabyo nawulidde nabyo bigenda kuta inge saha oluvannyuma lw'okuvaayo natandika okwogera ebituufu ebigenda mu maaso ng'abuulira gavumenti nti bannange tusasula emisolo naye tuyisibwa bubi tetuganyulwa mu ekyo kye tusuubira mu misolo gyaffe musajja ava ku lw'ennakawuka naye akugamba nti oluguudo luno bw'olutuukako olwaleero oyinza okulowooza nti oli mu mpompogoma za walumba ettanda. Waakiri mukoleko ku luguudo, kumanye nti enguudo waakiri zirabikako bulungi. Bwe gaba amasomero gaalema, bwe gaba amalwaliro gaalema, mukole ku nguudo. Ne bavaayo ne bamuyita omuggu w'eddalu. Yaba tusobola okugamba nti kyabika enjaga gy'anywa yamulinnya ku bwongo. Wabaddewo lisiti eyakoleddwa abagenda okuyimba ennakivubo nga bagulawo ekisaawe ky'ennakivubo ennaku z'omwezi lumu. Kingi Saha yabadde omu ku bayite. Naye yasanguddwa ku lisiti nga bagamba nti olw'okuba ayogera amazima ayinza okutuuka ku mukolo ogwo n'alabisa gavumenti. Agamba nti ye kye baakoze omujja ku lisiti takyewuunya kubanga e Uganda tebagamba nti omuntu ayogera amazima. Bw'oyogera amazima bakulaba ng'omulabe w'eggwanga naye ate nga byayogera by'ebituufu kubanga n'omuzibe asobola okubiraba. Ono atandisewo ne kaweefube nno ow'okusondera munnaddiini Sheikh Kiti. Agamba nti omwami oyo bamuyambeko ayina kyalina kyonna akiweereze ku ssimu ye bamugulire emmotoka. Lwaki Sheikh Kiti asazeewo bamugulire emmotoka? Nti ye munnaddiini avuddeyo n'ayimirira n'ayogera amazima nti bannayuganda tunyigirizibwa. Bannaddiini bangi babiraba naye batya, bagamba tunaabyogerako tutya. Naye Sheikh Kiti yetatidde ano agamba nti tumugulireyo akamotoka ng'ekirabo tumusime ng'akyali mulamu era enteekateeka ezo nazo azitwalira ddala mu maaso. Okay. Bayimbi banno ekintu kirowoozo kino bakirowoozaako ki okukwegattako mubeere nga mwongerayo omulanga guno? Abayimbi bannange gye babeera ndowooza enguudo nnungi nze nnumbira nakawuka alimasaga ate munaye bakyali bange ate mbateekeko obuzibu nze bwe mpitamu. Nze mbira nakawuka ekikubo kifu kyengera buli lwakwata traffic bayite eno. Kati nze ebizibu bye mbeeramu nze gyenzi okimanyi nti wensula tewali bazi National Water tatuukanga. Enakawuka? Naye abantu ababeera eno mu community twesimira amazzi. Kati wowulira ngamba nti amazzi bagongeza baba tebongeza nze. Ne babongeza muto wange mikwano gyange ne famire yange egibabeera ebbali. Amasanyalaze bagongeza kati fe tukeera muganda wange. Oyinza okuba nga mu 2 wali osobola okugasasula fiiti. Bwe kiri. Kati esaawa eno n'ofiiringa nti aya. Bannange ekisusse kuba kati fejjukira obeera ewuwo olina ne famire endala z'osapootinga z'otabeera nazo. Otukatayi nolowooza bakuyiya mu ki? Kuyiya. Yes. So kati wetuka ne twogera ku bintu ebyo bambi. Kale tulina buzibu bwonna era ekyo ekika ky'eddalusi kimanyi bwe bakiyita nkira ba mazima. Yes. Nekyogera amazima. Kale kingi.